Ate mwatu abo mugwanga area Congo kabakavayo okubanga ate bagoba omukulu jeno yoweriti babura Museveni munsi yabwe ngera mwatu bagamba ono no mukulu Kagame bebamo okuba sponsoringa abayekera abatogomya aba M23 ate chadachi ngabulijo Muhoozi kaine rugaba abikoze ngabulijo watera okuchankalanya ate mwatu abizemo oli kumukutu PROJOURN media na gamba osoka no likinga video ate mwatu netubanga tuwe yongera yo ku PROJOURN media ensonga ziba za maulire na inga buli jonso kanitumira kubana abali e Dubai wano abali e Qatar abali Jordan ne Saudi Arabia Bahrain Oman Kuwait ne bagamba moli big nyo mwebali kubanga te kumukutu mchaje kumideko ensonga ziba za maulire na ya tera mwatu omukulu ngabuli jo Muhoozi kaine rugaba azemo na abiko azemu ate n'abikolera ddala mu ggwanga lino erya Uganda. Chadachi yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'ate ffenna tumanyi nti emabegako muzayi we yamugaana okubaako ensonga z'eggwanga zaakwonako ng'ali ku mukutu guno oba ng'ali ku kibanja kino. Mwatu omukulu yavuddeyo n'agamba nti mwatu ate as for M23 nti bana aba M23 ndowooza tebalina buzibu bwonna era si ba bulabe era omuntu yenna alwanyi sabo abaganda baffe ate mwatu mubatwalanga batujju naye si batujju nagamba nti bagezaako kulwanirira ddembe lyabwe wali mu ggwanga erya DRC era nga bano batuusi. Omukulu Muhoozi yakoze statement eno ate mwatu bangi ne beewuunya ne bagamba abajekera abafuukidde eggwanga eddamba erya Congo obuzibu ate omukulu alagidde ddala nti bawagira ekyaleetedde abantu ab'enjawulo okutegeera tegerera ddala eggwanga erya Uganda standi lyayo ku nsonga za Congo era bannayuganda oba abakongo n'ensi yonna yategedde nga ate gavumenti ya Tibwabura we supporting abayekera bano era ne kiddayo ku kyawali emabega nti Congo kugobayo Kagame ne Museveni amazima amatuufu ebintu bino bya ddala kigambibwa okuba nti okusinziira ku statement ez'omukulu Muhoozi zaalagidde ddala nti ebya ddala kituufu bano abasajja bawagira abayekera ba M23 okubanga batogomya eggwanga lino erya Congo. Ndowooza owulira omukulu Muhoozi yetasiba zikweya jeno wamaje nokola statement ngeyo ate mwatu kiba kinene nnyo obola gidde ddala ebyama by'eggwanga erya Uganda n'okakasiza ddala side gye muliko ekitegeeza tebikyali byankukutu Uganda ate mwatu eyemu ku nsi ate zisupportinga abayekera bana ba M23 abatogomya ekibuga ekya Goma na dalamo wali mu DRC era abatogomya eggwanga erya DRC Congo. Tulinze tulabe response okuva saidi eyo naye nga ate mwatu busungu bwerere eno statement ebeera nnene nnyo nga bw'okiwulira kiringa ab'e Congo okuva ne batandika okugamba nti akoni oyo gwe mugamba nti ayina obuzibu talina buzibu yadde wabula just mwetaaga mmutegeere. Ekintu ekyo kiba kinene kati ku ggwanga ng'erya Uganda otuuka n'olabira ddala nga Congo bulijjo yeteeka omusimbi n'ebyokulwanyisa eri ate oyo omukulu Joseph Kony nga example jenkuwadde likinga commentinga era subscribinga ku PROJOURN media katwetololemu katono tukomewo.